Ow'ekisimbiri bwe baba bamuwa ey'ekisimbi, munnange n'agezaako ate naye okubeera nga atabuti zambatadde, talina kyakolawo, afaananirako ddala oli atannaba kusuulama ate yeetaba mu guli ogw'okusembeeza omuzira bbeere. Gwe bwe weetungira olubugo ku lubuto, ani abeera afiiriddwa era ani ayinza okukulukuta omwoyo? Nze Musisi Bosa Geoffrey Munnabusiro, nkonge ya muvule nantagwira kyeya kimu kiwoowolo munyogwavu atalina mazzi, mwana wabambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasonyi waalwo Kaluwoomya mu nsona lulimi ey'ekinini empoomera ennyo erinyumira abantu okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Abantu si bangi abategeera ekigambo akatta kyekitegeeza. Abantu batono abategeera ekigambo akatta. Senga osanga abantu n'obabuuza nti owange Omuganda kiki kyayita akatta oba obutta? Obutta Omuganda kiki kyayita obutta? Si bangi sobola okunyonyola wattu, naye Omuganda kyayita obutta oba akatta y'ensaano ekoleddwa okuva mu matooke. Tuwaata matooke, tugaanika ne tugakaza, tujjamu ensaano. Ensaano eyo ke tuyita akatta. Okitegedde? Kubanga abuulira alowooza naye asirisaakira. Obutta obutegedde? Mukuze muwulire obutta, simanyi akatta, simanyi mu ngero, mu ngero ezo enfumo obutta babuddiriŋŋananga nnyo, naye obutta obumanyi? Sigenda kwogera bingi nga gwe bayaluza omukalu gw'endegeya oba okwogera olulekeemya omukazi omunafu lwayombera mu nnimiro nti banzalidde ku mpangi yange, nti omuddo gwoleka gunga toguyombera, oba okululeeka nga omuwulu ayombera ensuwa. Sijja wamma na kwogera ndibatiiro nga eyamuka omuyizzi, nga ey'omuyizzi nti mukyala mala okunaaza omusojja onkulubuute ku bigere, n'abuuza awulira ebyo n'agamba nti owa kakati ate omusu gwaba anaaza gwe gwaba akulubuuta gwe bba. Siibudde wamma n'abaliiriranga amawaatangululu. Awangaale kerejjuko.